Webale nyo Joseph Chinobe ate baba lunzi benfeke Kalangala bajaguza okweza omwaka omulamba buchanga batandika omulimo guno. Wano minisita w'ebyenguudo n'entambula Jeno Katumba Wamala abawadde obukoko 10 okwongera ku nnyingiza yaabwe. Abalonzi b'enfeeka e Kalangala bajaguza okweza omwaka mulamba bukyanga batandika omulimu guno. Omugenyi mukulu ali minisita w'ebyenguudo n'entambula Jeno Katumba Wamala. Jeno Katumba abawadde obukoko 10 okwongera ku nnyingiza yaabwe. Baweereza obukoko obuto obukoko 10 kubanga obukalanga ku kizinga kikuli nkoko. Yeebaza abalonzi b'enfeeka olw'obuyiiya obw'enjawulo bwe bongeddeko naddala nga bagula emboze. Jeno Katumba azizza abalonzi b'enfeeka amaanyi n'abasaba lemere ku ekyo kye bakola okusinga okwagala ebinene. Ekintu mukiraba kisobola okukola ki? Okubazimba. Abalala mutandise okweyongerako ojje mu nvunyu otadde mu mbuzi. Captain Tony Kigundu okuva Mulago Farms anyonyodde ebimu ku bibasomooza okuva lwe batandika. Tulina okuba ne site eri protected with your decant. Bano basise okusomesebwa ssaako n'okulamuzibwa ejjalulizo lyamagi g'enfeeke okulago farm eco nest. Ekifuuka ekiddugavu okutegedde kidde ekikola ekiwuka. Innocent Abasa akulira Sisefarm Initiative alaze obukulu bw'okusomesa abayizi ku nfenke zino. Abalunda enkoko, abalunda embizi okwetaba mu pulojekiti eno esobola kukola nga income generating project. Saalongo David balironda akulira abalimi b'ebinazi alaze nti wadde basooka okulowooza ku birimu okukabula tebasooka okulowoolezaawo ku birala ebivaamu ng'enfenke zino. Waliwo ebintu ebirala bingi nnyo ne tusobola okukola ki? Okujjamu. Abasajja baabigaana ne maka abamu ne babigaana ng'olwobi bawunyirira tebasobola kukola ki? Kubikola. Oga nti muno singaliwo oli mukyafu kubanga era ewaka twasingaliwa tulunda ogwo okusolobwako ow'emmanju. Kuba waliwo abamu b'empita okuzirabako nga bazeenyinyala tebasobola kukwatamu abalala bangamba enjala zaabwe. Ng'oggyeko emmere y'enkoko n'ebyennyanja enfeeke bazisiika ssaako ne bazirya n'okuzisira ensalo yaazo nefumbibwamu obuugi nga Dr. Asha Birabwa Kive Jinja bw'annyonnyola. Biyamba abalwadde ba sickle cells ne HIV ne wabeerawo n'emigaso emirala nti bivaamu organic pesticide. Kuba Samuel yakusakidde Gulion ku Lwabukere TV.